mukate kiro Charles Peter Maige ulinga wa mafina tuseo kusaonyezo kumachanga wile kidua kuministu mbezi wa ulungi wansi nukulambula kwa kawaka mali ya mayanyo kubakisa mafina lukufibu wako ba beso za kufubaka mazichi sile yano mafina lombo jide katiki lo kusumuzi kwa ita mkulia vivu wako magarawe Haji Muhammad Kigunu gabiru mkaga omwezo kwede kuna mtegeza ula ngabu yiwa uwea mkula bidia family mataja kupalikirira mbulimbera mama fina nyidi katiki levi aluwa ngabata natimula ngonomuli yogumu bali kupali jibava ilana boda boda iya jiba hundi lechamuli tukwela likirira bana mgumia katimena ingira ni ngameja ni mgatuwa boda boda zetu kuma Kuna tegeza nti baba mtimula bubi Ilanga abaji kula tebako mwoku bambu talakuno bukade Asatu mwaka gubili na buwa Mwamotoka Nuri bambu tawe nyingi ya gani nyingi na saki mwotamu Nedule kuminya mwotamu Na limpe nila mwotamu nyingi ya kautumu Universite kautumu Ani mwaka buva Kuparu mkiti yako kusentina yunu baki Mwila senezo Bazi tawala nyingi sichiku Oni eba zisaba ntubu nabumbiri dewa okufitira ku president Museveni mukasera kazibo kayitamo nze neba za president Museveni sobola butamwebaza mukasera kazibo yasobola okubaawo abatali president Museveni naye abantu bonna mu Uganda ne mugwanga basobodde okubeerawo gyendi mama fina nafuna obuvumu era nina obuvumu manyi nti Katonda yasobola okumpisa mu byonna okuva mu buto nga mbonaabona ye Katonda asobola okumpisa wano wendi Nenda bila familia ya Kigundu, Kigundu jari ya magume na bila musanyufu nga ndabide familia ya. So mba kubira omulanga, tewe kubagiza, togu wa mumanyi, togu wa musubi, waviru wako mama, waviru wako tata, waviru wako mwami wo, manyanti, saa wayo naka tunda ama nyinti wogi. Yekatikilo maiga, kubiri kami nti omulanga, okusitukila mwenye nyezabate mwabata, haba siramu. Mwansa wani government, wakati vino kipate mwenye haba siramu, wakumutu na wano kubira likiri omulangi la wichibuni. Kali government inokuvaayo netuwulira abantu abatta abantu ate n'okubakwata abantu nkweralikirira leerotkyabulabe nnyo ebwe beridonga polisi olwaleriko abasiraamu basatu beekutte ku nsonga z'okuusa ku kutemula kwa Kigundu bano kuliko Sheikh Nyirira Yusuf omuwandiisi w'ekibiina ky'abatabuliki mu ggwanga n'abalala kati bano bagattiddwa ku yali akulira abatabuliki Sheikh Yahya Mwanji yakwatibwa mangu ddala nga Kigundu kyajatemulwe omwogezi wa polisi mu ggwanga Alphonse Kaweesi akasizza okukwatibwa kw'abantu abo abantu basatu nga bavunaanibwa kumisango obumusango gwa bobutemu gwa meja Muhammad Kigundu n'omukuumi we tuzze tunoonyereza nga tugoberera abantu bano naye kigenza okuzuulibwa nga balina akakwata era balina okunyonyola agabi tulenyigira mutemu eryo bakuyigibwa yonna gye bali bavunaanibwe Ronald Kakoza, Nsamba Kulaishi, Nemutibi Sulaimani, Bakisakide Gulino, Kwa Bukede TV.